Basuspects 15 abakwatibwa polisi abali bageza kujako government ya President Yoweri Kaguta Museveni baba tute mu court martial era ne baba charginga emisango 12. Polisi yavaye ne tugamba nti bano bamemba bakabinja kaba yekera kapya akatandisewo mu gwanga akageza kulaba nti kajako government ya President Yoweri Kaguta Museveni. The buzz huge tukugamba subscribing onyigene kadeka notification osobola kwango funa updates zonna mu entertainment current events ne sports mwena amazo ku subscribing mwebale nyo namwe abachali ku the buzz huge eyo mbitundu byegwanga ebyenja olje musinzira okutugoberera mwebale nyo kubanga muchali ku the buzz huge. Big up on yourself baganda bafe abali mu diaspora namwe sinza kubera bila mwebale nyo okubanga muchie kumide kumukutu nafwe tuli okulaba nti watusa ku work gwetuku gamanti subscribing onyigene kadeka notification echa work ochitulekere. Basuspects 15 kwabo abakwatibwa era polisi yavaye ne tugamba nti bano bamemba bakabinja kaba yekera kapya aka Uganda Coalition Forces of Change abageza kulaba nti bajjako government ya President Museveni batwalidwa mu court martial wali eri e machinde mu court ya maje era ne baba charginga emisango 12. Bano baba taddeko emisango 12 omuli ogokulya musi yabwe olukwe treason murder ejokuba emundu ne misango emirala mingi ejobutuju. Eje misango jibaba tadeko wali mkoti masho machindi. Mbuju kila bulunji, oluvanyuma lwa polisi ukua tawa no basuspect. Bava ine batu gama antivano, bebaba de emabega waba police officers avenja ulo, waba security officers, abaze batibwa mu bitundu by'eggwanga avenja ulo, ila oluvanyuma lwa kutiwa, ne mundu zawe, baba de bagenda nazo. Ila polisi, emabega kwao yavaye netuka kasanti, bano basuspect, abakwa atidua. Bamemba bakabinja kaba yekera kapya akageza kulaba nti kajjako government ya President Yoweri Kaguta Museveni. So kakati chiliyo 15 kwabo ba suspect baba charginze emisango 12 baba tute mu court martial wali eri e machinde ne baba charginga emisango omuli ogokulya musi yabo olukwe emisango jobutuju emisango jya madda emisango jobubi n'emirala mingi gye baba taddeko emisango 12. Ne polisi baga mantibage na kola ekisoko kulaba nti bafe fetabo na bamemba baka binja kaba yekira kana kapia gira emabega kwa polisi ya kwato musajja gubavai ne batu gama nti ono ya pangisa akabinja kaba yekira itaka bakolereko training barikurutinga abana so yesu ngaruache musajja ono ya kwatiwa gira isawa zino polisi emulina bageza kumubuza kana na katano luachi ya basajja bano ya bapangisa itaka ngachimanyi nti bagenda kola ebikolwa ebyobutuju bagenda kola ebikola ebyokulaba nti babonyabonya bana Uganda. So the buzz huge frequently okulaba nti kutusa ku updates ne isawa zino wenjogera abasajja bano 15 baba charginze emisango 12 gye baba taddeko wali mu court martial mu court ya maje side ze machinde. The buzz huge kwa chaka okulaba nti kutusa ku updates zona mu entertainment current events ne sports era mwena amazo kusubscribinga mwebali nyo namwe abatana ba kusubscribinga ngina kubasaba nti musubscribinga mungigene kadeka notification amusobola kubanga mfuna updates zona mu entertainment current events ne sports abakugutuba nabo era ba celebrity bo nabo tuba nabo one on one nosobola kubanga omanya chiche bazako enyimba empya ze bazako enyimba ezi trendinga. The buzz huge, we the number one entertainment channel tovako.